Diversion endala ye ya mukulu ono ayambala eddiba ly'ente nga talikyusa. Mukulu Baram Barugahare agambye mbu simanyi ayise Robert Kyagulanyi Ssentamu okuyimba ku mukolo gwa Muhoozi Kanyerupapa. Mukulu Baram, tukimanyi nti ono ojja mawulire gakulabye, naye tukusaba ekintu kimu. Mu bizibu bannayuganda bye balina, nze nakugamba nti weetabye mu kutta abantu bangi. Gw'omu yali mu lukwe lwa Tamoze Radio, obujulizi weebuli. Gw'omu abaali mu lukwe olwatta omugenzi BMK, era obujulizi weebuli, n'abantu bangi abafudde mu ngeri eyo. Gwe kennyini Mukama yakuggyako omwana wo nga tokyamusobola. Obudde bw'omala ng'onoonya ssente z'obba okuzimba by'ogenda okuzimba mangu, sooka omale ng'oconcentrate ez'okuzaala omwana. Okubuzaabuza eggwanga n'okupromoting ekifiire tekijja tukolera. Twetaaga ekintu kimazima mu Uganda. Kati mukulu, eyo diversion eyokutta Robert Kyagulanyi Ssentamu temujua makulu n'eyo diversion kubanga oyanoonya mawulire, tumuleke naye abeere waawo. Ekirala, njala twetegereza nnyo ebintu mbadde mbagamba ebifa mu ggwanga. Ekisooka, nabagamba nti ebintu bingi bigenda kuhappeninga mu bbanga lino, naye mugenda kutegeera ebintu kiki ekitufu kiri ki. Kati eyo mazo gawulira diversion, njagala agenda ku information eyandeese, kubanga ekikulu ekyandeese kye kikulu kya byonna. Njagala kutandika ne video eno.